nga bakozesa omuguwa guno aba boda-boda e Busia bakoze road blocker mwe basalidde okusolooza amabugo olw'empaka. Kino kigendereddwamu okukunganya ensimbi okusobola okuziika obulungi munnaabwe eyabavudde ku maaso. Yayita akole ki? Asasule ki? Sente ez'obuyambi. Kyova ndi kusaba. Bano bazibye oluguudo oluyitibwa Tiira okumala ekiseera era nga amabugo ge babadde bakunganya ga Amis Naku ebafuddeko. Baboda munnaffe tukola naye, boda munnaffe tukituyambagana mu buzibu kati ngaffe baboda-boda omuntu aba afudde tuteekawo tusala ekkubo ne tusolozaako tetusolozaako ne tulyoka tuteekayo mabugo ngaffe gababoda. Kino kireese okutaataaganya abantu mu by'entambula kubanga kibadde kizingiramu aba boda-boda ssaako abantu abalala abatambula ebyabwe. Wabaddewo okwemulugunya okuva mu bantu ku nsolooza y'amabugo ekika kino. Babeebuuza kiki, basibatula ebifaananyi mu bbanga, basibye muguwa, omuntu ava eri nga tategeede kiki ekigenda mu maaso, ayinza okutuukaawo n'atomera omuntu. So kye bakoze ssebo ndaba kibi nnyo. Abantu abamu basazeewo okusaliikiriza nga beewala okukandibwa ssente ze babadde tebalina. Keyo nkyamu kubanga omuntu waba ayita kukuba abatamanyi ekiri mu maaso n'omufu afudde abatamumanyi era hati omuntu waba atambula tekitegeeza atambula ng'anaki ana ssente. Makubo okubanga abantu basuiza abantu okola ki okubanga bayitawo kiba kibi nnyo kuba n'okufa kuyinza okuviiramu abo. Wabula aba boda-boda bagamba nti abantu basusse olw'obutayagala kuwa mabugo omulina bakola omulimu gwe gumu nga n'olwekyo babadde balina okubataayiza. Olw'okuba ogenda kutambula mu stage tewali agenda kukkiriza. Ky'ova olabye twagadde tubeere ku makubo abatugenda bafuna bannaabwe bakole ki bafulumye akasente. Ab'obuyinza e Busia bagamba nti aba boda-boda kye bakoze kimenya amateeka. Muba boda-boda tikikolwa kirungi ino. Nti munaabwe yafiire bagezezaako okubona nga benda okusolooza amabugo aye ekikolo ekibi ekibeera kiridde mu kintu kino nga basibye oluguudo baataawo omuguwa mu bulyabita babe nga bali kusolooza enziiko okujja okuwerekera mmeyo kino kimena amateeka. Abaddisi alabudde aba boda-boda okukomya omuze guno oba si kyo bakukwatibwa bavunaanibwe mu mbuga z'amateeka. Blocking amagira nga musolooza nziiko okujja kuziika ba boda-boda option yeesigaire poliisi ejja kugiinsitulakitinga ebageme era akaseera abagema ebaweereze mu kkooti kkooti eramule.